Anga tuli ku lifestyle tubera ko tubanga tuwangalira ko tukwasaganya emirimu nga bulijjo ne tukolebe bisobose ebiganye tubyesonywa tukola ku bitusobole ebiganye ne tubita nyongero baguza ko nembatumira ko mikono gya fabare Kenya nga nyimulabira muri mutya mwagambe ensimu agala mugikuze mu 7 abenga yafugayo twakitegedde ekyo. Rose Constructions nga bulijjo kuzira omusambula na munana kina na munyansa vumwe mchenda mutano katusubire muli bulungi tugeze okubala kawunda ne nakuza lockdown. Lockdown yeno oba karantini ejja kwogeza abantu bigambe bikawa nabagambye abayimbi oluvanyuma aliwo kubeera nga akasente tewali ate abantu babanje ebyokulya enchane kulo basazo na kwambala mtu direct wizomanizo ono ageze ku Facebook kirabika eriyo ba DJ abamusabye kasente Twitter yako yatandikidde omanyi music industry etambuzibwa ba DJ ba presenter ba blogger nabayimbi nabalala ne ba promoter nabakibulo mwe na chatekako to make sure industry imira mu capacity ye munange wabadenga otolo wakati wabayimbi kuvadda abayimbi ne ba DJ babayimbaga ba DJ tebako banyimba zaabwe bababuka nyimba bakubaza abazungu na bichi ne bamala ne babasaba ezo butuna na kasente naku lubuna lidi ne gravity Douglas naku boluimba lwali marwani muzungu simujukira bulungi ne yalukuba gravity naje yakasimu ku program ya the beat. Na kwa Douglas mu break Douglas na kwa the same. Na mugaba sebo akaimba ko bekagwa njagala okubira omuyimbi oyo akuwereze zo butunda. One on one direct cyo kimugamba direct openly. Okumanya abayimbi ono bayina amanyi. Esimu ya gravity nga yakavako akaimba ko muzungu olwagwa. Douglas yakubira akaimba ka gravity. Zijukira yakuba naka yakuba nakola boya bajiba kwa nakenzo. Nemanya nti mbutufu bintu sibyangu. Ne ola longo wadenga wala onagana neba DJ nga bayimbi bagamba nti ba DJ bakubanya nyimba zabachi zabazungu. Kachile vika karantini yeno obeliyo DJ obaba DJ abasi ndikide wizomanizo ka message nti munange tuyambe yameko nga bobimanyi. Munange wizomanizo naba gamba kuposti ye nti kekasera musabe caution zine shonipo baweleze kusendeza akawunga obeza karantini. Yee. Mchigera chila date gezanti, bulijo mtu manjina kate mtu fako, ate kate mtu sabiriza. Era wizo mani za genze kona agata kona magamba, ndikano keka sera, ba DJ batekewe nkola agana wakati wa benaba imbi. Baba nye, nti baino kona ibintu ibi agata. Kubanga ujiwa gano kume njimba za finibatu ibada yako mkirea bune kuzi radio, katibano njaji baba mana tibajida wako. Kadina magamba munonye, koshe nziwali kwa mkuma njimba za ujimu klabu, munonye neza shonipo, enamba, babaweleze mele, jemamuri ya femtuwe sonyewe. Ah! Awe tuline, this is not time ukulangira abantu. Bwawe na mku sente puno na gama mpayo mtu. Olonga mdufo guina, tomo ogele na muwebo we. Obato ina mge mgana kisikulachi. Sayi nukusingo kuda mkulangira abantu kumikutu kuno. Nse waso Emmanuel, atubela kulifestyle as usual, ngabuli joo.